الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين توبا زاهو اجتب الله سبحانه وتعالى ورو ابيان جدا ابيان جي بياتوا مدين يفه اجتبا نانم بيان جدا ابيو مهمودي اكبير انغا مدين يفه يبتلامو زي سيزون زو كنونيا okusituka amadala mumaso gwa kitiba Allah subhanahu wa ta'ala nga nemu sizoni ezo mwemuli omwezi ogwa Ramadan emigaso ya Ramadan buli musilamu ajimanyi mukiseera kino kyetulimu ekyennaku ekkumi ezisembayo mu mwezi ogwa Ramadan ate mulimu ensonga endala eyenkizo nga kyekiro ekya Lailatul Qadr ng'omusiraamu agwana anyiikire yeefubeko kibeere nga ekiro kino tekimuyitako nakumbale bubazi ogumiikiriza ne weewaayo n'osinza Allah nezima niziggwaako nabwekityo ahil karim beera mu abo abeenyagira empeera mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera nga olunaku luno olw'ekitiibwa terikuyitako ab'ebitiibwa abakkiriza nfunye okusabibwa okuva eri bakadde bange babiri asooka nga ye imam wa masjidi yakasana Luwero Sheikh Mahmud Idris hafidhahu Allahu tabaraka wa ta'ala owokubiri nga ye mukadde waffe omusomesa waffe w'ekitiibwa omumanyifu obulungi mu Nambarara nga Sheikh Mahmud Kayaya Matovu nga bansabye buli omu yazze mu ngeri yiye naye okusaba kune kubeera nga kuŋŋaanye so nga okusaba okuva mu abo abafaanaganako bwe batyo kibanga kiragiro nga bansaba okubaako kyennyongera okutangaaza ku mpa ya Zakatul Fitri entuufu olw'ensonga ntuyingidde mu biseera ebisembayo tuyingidde mu biseera ebisembayo mu mwezi ogwa Ramadan nga kimanyiddwa bulungi ku nkomerero ya Ramadan mu ibadaati ez'ekitiibwa zetukola mwemuli okubeera nga tuwa zakatu alfitiri nabwekityo mbufunze ennyo nenjagala okubeera nga nfunza ensonga enkulu omusiraamu zagwana okutegeera ku zakatu alfitiri naddala ku nsonga gye basinze okubeera nga gye basaba eyokubeera nga zakatul fitiri abaffe kikkirizibwa okubeera nga eweebwa mu nsimbi oba tekikkirizibwa era abaffe omuntu yenna abeera agiwadde mu nsimbi zakaye eramulwa etya mu ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wataala agenda gifunamu empeera oba tagenda kugifunamu mpeera abo bakadde baffe ababiri ekibuuzo kyabwe oba okusaba kwabwe wekubadde kusingira ddala okutambulira wajazakumullahu khaira ekisookera ddala hafidhakumullah abasiraamu mwenna ensonga ekwatagana ku zakatul fitiri esomeseddwa okumala ebbanga tuyinza okuba nga tuli mu mwaka kati gwa kutaano oba gwa mukaaga era walillahi lhamdu walminna twebaza owekitiibwa Allah subhanahu wataala tetewali mwaka gujja okugjako empa ya zakatul fitiri eyongera okulongooka abasiraamu ne bawa zakatul fitiri ng'abasiraamu bwe bagiwa mu mawanga g'abasiraamu bal nga omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yagiraalika ng'abasahaba bomubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe bagiwa ng'abamanyi b'obusiraamu bwe bagamba ekyo nno tukyebaliza owekitiibwa Allah subhanahu wataala era neebaza baganda bange bamashayikhi ne ba imaamu b'emizikiti ne ba umara bonna abafubye okubeera nga tudda ku ekyo ekigenda okubeera nga kisembeza essanyu gye tuli nga tuvudde mu nsi muno n'okubeera nga kitusembeza eryokusaasira ku ekitiibwa Allah subhanahu wataala nabwekityo eno tatimma kwongera kujjuliriza olw'ensonga nti ensonga abantu gyabaddeko ebbanga eddene kizibu nnyo okubeera nti egenda kuvaawo mu mwaka gumu oba ebiri egwerewo ddala nedda nabwekityo wasigalawo ebibuuzo wasigalawo abantu ensonga gyeba tetuukanga bulungi oluusi gyebanga tennyikira bulungi bal waliwo n'abantu b'osiŋŋaana nga bakyakikiitana kugamba abantu nti baddembe okuwa zakatul fitiri mu nsimbi
nabo ne babeera ng'oluusi baleetera ebifo ebimu okubeera nga ensonga eno eyanukulwa mu nnyanukulwa eyakasoobo. Nabwekityo njagadde ensonga zino ziringa nga 7 oba 8 zitegereke bulungi, nsaba Allah nsobozese okubeera nga nzifunza nnyo zisobole okubeera nga zonna ziggweera mu odiyo emu. Ensonga esooka, mukimanye ti omubaka wammwe oyo gwe mugamba nti Muhammadun Rasulullah, Muhammad mubaka wa Allah, nga kitegeeza ki? Nti eddiini yaffe tugijja ku ye, kyeyalagira kye tukola, kyeyaliko kye tulina okubeera ku, twagala okubeera ku bulungamo. Yagamba omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam mu hadithi ya Ibn Abbas yasinga mu sunan ya Imam Al-Bayhaqi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, nga hassanahu al-Albani rahimahullah musilisilatu al-ahadith as-sahiha, yagamba nabi sallallahu alayhi wasallam anti addu sa'an min ta'amin, addu sa'an min ta'amin, muwe ekigero kyemmere ekyenkana sa'a. Sa'a eno kwegatta emikono ebiri n'amakulu n'oyoza emikono ebiri n'oyoola emirundi ena, ekyo kye kiyitibwa sa'a. Muganda wange w'ekitiibwa Sheikhi Adam Ssenjala hafidhahullahu tabaraka wa ta'ala abadde asomesa ku nsonga eno ng'alaga nti nno zakatul fitiri eweebwa mu mmere, era ng'alaga nti kye kituufu omusiraamu kyateekeddwa okubeera ng'akola, Allah amwemu obulungi amukuumi. Naye waliwo ekigambo ekimuyiseeko nga sibuusabuusa nti abadde sabakolesa nti kimufulumyeko mu ngeri etali ŋŋenderere, n'agamba nti swa oyoola emirundi ebiri. Sibuusabuusa nti nno Sheikhi ekituufu akimanyi, wabula nga bwe twogera ffenna oyogera ekigambo subhanallah n'owesiŋŋananga ekigambo ekimu kikutoloseeko, nga sibu oyagala okukyogera oba ng'obiddwa, kubanga ffenna tuli bantu ebyonna tubigwamu era mubiwulira maloboozi gaffe nga tutanwa mu ngeri ez'enjawulo. Nabwekityo agambye nti oyoola emirundi ebiri, nedda oyoola emirundi ena. Nsaba Allah amukuume amwemu obulungi bungi. Manyi nti omu ku baganda baffe bamashayikhi abalungi abalina omugaso omunene mu umma eno hafidhahullahu tabaraka wa ta'ala. Nabwekityo ekisookera ddala, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba tuwe sa'an min ta'amin, nga hadithi Ibn Abbas bw'ojulidde. Kati yenna ayagala obulungamu bwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama, nabbi akugambye nti addu muwe sa'an min ta'ami, ekigero ky'emmere kyenkana sa'a. Sa'a yeriwa okwata emikono ebiri bwe guba muceere n'oyooza emikono ebiri omulundi gumu ebiri esatu ena, eyo gyeyitibwa sa'a. Bw'oba oli omu ekimala, bwe mbeera abiri yoola emirundi munaana, bwe mbeera basatu yoola emirundi kumi n'ebiri, bwe mbeera bana yoola emirundi kumi na mukaaga, wahakadha. Ekyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyatugamba okuwa. Mu kiro zibeera kiro bbiri n'ekitundu. Amakulu abantu babiri bawa kiro ttaano, abantu basatu musanvu kitundu, abantu bana kiro kumi, wahakadha. Ekyo nno mbufunze bw'ekitabo kiri. Kye njagadde nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba kuwa mmere, yatugamba kuwa mmere. Era mu ngeri y'emu hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhu yagamba nti farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakata alfitri sa'an min ta'amin, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalalika zakata alfitri ng'eweebwa ekigero kya sa'a ekyenkunyonyodde, min ta'amin, min ta'amin, min ta'amin, nga kyammere, kyammere, kyammere. Oye mbaka alayhi salatu wassalam bwatu byatulagira. Hadithi eri muttafaqun alayhi ya Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ahadithi mpitulivu nnyo, bw'oba ozaagala genda bugezi mu kitabo kyetwakuwandiikira ekiyitibwa Empa ya Zakatul Fitri entuufu, ogenda kuziŋŋaana nga zikuŋŋaanyiziddwa mu bungi ezikwatagana ku ekyo. Basahaba engeri gye balipootingamu, gye baawangamu Zakatul Fitri, engeri nabbi sallallahu alayhi wa sallam gye balagiramu kubeera nga ba Zakatul Fitri. Iyo pointi esooka, nabbi sallallahu alayhi wa sallam bw'atyo bwe yalalika Zakatul Fitri. Hadithi bbiri oziwulidde, kuleeteddeko bbiri olw'embeera y'obudde okufunza. Hadithi Ibn Umar farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakata alfitri sa'an min ta'amin, eyokubiri Ibn Abbas addu sa'an min ta'amin, obwe bulunga mbwa nabbi wammwe alayhi salatu wassalam. Ensonga eyokubiri, basahaba bannabbi sallallahu alayhi wa sallam bo bagiwanga batya? Yagamba sahaba ekitiibwa kitiibwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ti kunna nukhriju zakata alfitri sa'an min ta'amin, twawanga zakata alfitri nga tuwa sa'an kigere kyenkana sa'a min ta'amin ekyemmere. Mulafudhi ndali ya hadithi yagamba ti kunna nu'tiha fi zamani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam sa'an min ta'amin,
twawanga zakatul fitri kumulembe gombaka alayhi salatu wassalam nga tuwa chigereche nkana sa echemmele Abu Sa'id al-Khudri akubuli dengeli ba sahaba jibaji wamu nsonge yokusatu waluwa sahabi yenna ya wako zakatul fitri nga ajiwadde munsimbi waluwa sahabi yenna ya wako zakatul fitri nga ajiwadde munsimbi ekibuzo kino Imam Ibn Baz rahimahullah yali mufti wa Saudiya Allah gwejulu limabiga kawo Allah amsasire yayanukula ensonga eno mu kitabu kye yawandika kitibwa hukum ikhiraj zakati alfitri nakdan ennamula yokwa zakatu alfitri mu nsimbi muyalamulira nti nno tokkirizibwa era bw'obanga okikoze togenda kufuna mpeera yonna mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bonabodde zakatu alfitri yo mu nsimbi soma mu peji ya 83 yagamba bwati yagamba nti wala na'lamu ahadan من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أخرج النقود في زكاة الفطر تتمني الصحابي أمي كبوات إيا وزكاة الفطر موسيمي تتمني الصحابي أمي كبوات ولا نعلم أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أخرج النقود في زكاة الفطر تتمني الصحابة أمي كبوات إيا وإنسيمي nga wazakatul fitri nga jiwadde monsimbi kyapaga mantu wa huwa aalamu nnasi bi sunnatihi awamu necho nga bibatu singa fenno kutegeera sunna zomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ahrasu nnasi ala al-amal biha era bibatu singa fenno kuzikolerako ebigambe fanaganya dalabwe biti bisinga na mujtabo cha imamu OHT wa Sheikh Al-Fauzan Sahal ibn Fauzan Al-Fauzan wa Ali manyi OHT wa Ali achali mulamo yomu kwa abo ababa memba zivoru chie kubalaji na adaima mchitabu chie echa fiqhi echimanyidwe chitibu al-mulakhasu al-fiqhi mupeji ya bibiri mubili nga yogi laddari bigambo ifana gani laddara nibi Ibn Baz rahimahullah titu wali sahabi nomu ya wako zakatu lufituri nga ajiwa mu nsimbi bonaba ajiwanga mumere faibu echibuzu ni chijia mangu dara nsimbi tezaliwo oba zaliwo ensimbi zaaliwo mu kiseera ekyo oba tezaaliwo kubanga bayinza okubanga tebawanga nsimbi nga tebawanga na sente omanyi ow'ekitiibwa ennyo Dr. Mahmud bin Ibrahim al-Khatib mu kitabo kye ekirina omutwe ogufaanaganira ddala n'ekitabo kya Ibn Baz rahimahullah hukum ikhiraj zakat al-fitri naqdan wabula kyo byebigambo bye bisingane ku peji ya 285 kitabo kye yawandiika ono Dr. Mahmud bin Ibrahim al-Khatib manyu OHT wa Allah mukume yagamba bwati yagamba lam yakun sukutu rasulillah sallallahu alayhi wasallam an dhikri ad-dinari wala dirham illa li hikma aradaha agamba nabi sallallahu alayhi wasallam ukusirika na tayogera ku dinar na tagaba sahaba bo zakatul fitri mu dinar wala dirham oboko zakatul fitri mu dirham dinar ye gold coin dirham ye silver coin zensimbi zibako zisanga mbulamu bwabwe nga betukozesa silingi olwaleero betukozesa pound olwaleero betukozesa riyalo olwaleero betukozesa dola olwaleero zensimbi zibako zisanga zabanga gold coin zaitibwanga dinar ate silver coin ngeitiba dirham agamba tinabbi sallallahu alaihi wasallam obutawalagira basahaba bwe zakatul fitri mu nsimbi ezo zayo kiddeko ya dinar ne dirham agamba nti lam yakun sukutu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an dhikri dinar wala dirham illa li hikma aradaha obutabagamba kole echo yakikola mbugenderevu zakatul fitri yeberenge webwa mu mmere kyabagamba nti falam yadhkuruhuma tiyogera ku dinar wa dirham fi zakatul fitri tiyazogera ko falam yadhkuruhuma tiyazogera ko wakad tad'u alhaja awamune chongo bita vwebuli kweta vubao omuntu asobola kubera nga yetaga ekintu ekyo ngabe tugamba olwali nti omuntu ayinza kubanga talina nva ngate mmere alina ayinza kuba talina lugoye nga ayina enva n'ennyama nefaanako bwe bityo nga ayina enva n'emaadha n'emmere efaanako bwe bityo naye nabbi sallallahu alaihi wasallam teyabikoonako ebyo n'agamba nti falam yunqal nekitatutuukako la fil hadithi adh-dha'ifi wala fil hadithi as-sahih wadde mu hadithi entufu oba hadithi madha innafu
netofuna yon songa yonna ngeva kuba sahaba ntino bawako zakatul fitri ngabajiwa mu dinar oba mu dirham wadukubanga chajjako mahadithi ennafu nga nabi sallallahu alaihi wasallama abalagira okubiranga bawa zakatul fitri mu dinar oba dirham awo munecho nga zaliwo bulungi nnyo na kwekityo twakafuna ensonga zino wammanga ensonga esooka nabi yalali kata zakatul fitri ekyokubiri basahaba bajiwanga batya netuli ebigambo bya benyini nyini netuli n'ebigambo byomumanya ensonga eyokusatu amanyi batugamba batya waliwo sahaba yenna eyawako zakatul fitiri ngajiwa mu nsimbi netulabanga tewali mumanyi n'omu bawulabo bonna batugamba tewali sahabi n'omu yawako zakatul fitiri ngajiwadde mu nsimbi bigambo byebunubaazi obiwulidde n'ebya alfauzani obiwulidde bulungi ensonga eyokuna ensimbi tezaaliwo netulabanga ensimbi zaaliwo bulungi nabbi sallallahu alaihi wasallam nazireka bawulama kye bagambye nti mubugenderevu lwaki kubanga ibada ayagala ekolebwe mu nkolebwa efaanaganako bwetyo tugenda ku nsonga eyokutaano bo bawulama b'obusiraamu batambuza batya ensonga zakatul fitiri okuviira ddala ku mulembe gw'abasahaba okutuuka olwaleero batambuza batya ensonga zakatul fitiri wuliza ebigambo bya imaamu ono ow'ekitiibwa omu kubamanyi abanene abedda ayitibwa ibunu lwaziir agamba nti ittafaku baulama b'obusiraamu bakyegattako ala annahu la yajuuzu ikhiraaju zakatil fitiri qiimatan bakyegattako nti tokkirizibwa kubeera ng'owa zakatul fitiri ng'ogiwa muqiima ayogera ku baimma abana n'agamba nti illa aba hanifa okujjako abu hanifa fa innahu qaala yajuuzu abu hanifa yagamba nti kikkirizibwa abu hanifa yagamba nti kikkirizibwa tugende ku nawawi imaamu nawawi natuga mu sharihi ya sahihi muslim peji ya nkaaga omujalladi ogw'omusanvu yagamba nti walam yujiz ammatul fuqahai ikhiraaju alqiima baulama bonna baagaana omuntu okubeera ng'awa zakatul fitiri ng'agiwa mu nsimbi n'agamba nti wa ajaazahu abu hanifa ninakikkiriza abu hanifa yinakikkiriza tuvudde mabega nga tukugamba nti nno abu hanifa mu baulama b'obusiraamu yakkiriza abantu okubeera nga bawa zakatul fitiri mu nsimbi ne tukutegeeza nti baulama b'obusiraamu bamwawukanako kwekyo nga bwowulidde ebigambo bya nawawi rahimahullah gwegenda awo osomewo omujalladi ogw'omusanvu peji nkaaga nawe yagamba atya lam yujiz ammatul fuqahai ikhiraaju alqiima wa ajaazahu abu hanifa baagaana baulama b'obusiraamu bakiziiza omuntu okubeera ng'awaaki ensimbi eyakikkiriza ya abu hanifa osobola okusiŋŋana omusiraamu nga awedde nti owulidde ya abu hanifa yakikkiriza munnange bwewesiŋŋana nga bwoti bw'ofaanana ng'omanya nti nnooyinza okuba ng'olina obulwadde mu ddiini yo lwaki anti owulidde nabbi bwagiramudde ng'ate gw'ogamba nti muhammadu rasulullah n'owuli abasahaba bwe beeyogerako engeri gye baagiwanga n'owuli abaulama ngaga tiwali sahabi n'omu yagiwaako mu mpa eyo abu hanifa gyakkiriza n'owulira nti ensimbi zaaliwo n'owulira nti enkuyanja y'abaulama yagaana okubeera ng'eweebwa kyokka bw'owulidde ak' abu hanifa n'otebeganagati abu hanifa yakkiriza tola bantu wabaawo obuzibu omuntu ddala ayagala ejjana ayagala okutuuka mu maaso gallahu subhanahu wataala n'emirimu gy'emituufu bwatyo bwafaanana nti atebenkedde n'okuwulira nti abu hanifa bwatyo bwe yagamba nedda munnange mukimanye ti baulama b'obusiraamu bakola ejitihaadi alimu w'obusiraamu asobola okukola ejitihaadi asobola okunyikira ku nsonga naye ensonga yekasiteekontana n'ekyo nabbi sa sallama kye yagamba okunyiikira kwe kasakontana n'ekyo basahaba kye baaliko okunyiikira kwe kasita baulama b'obusiraamu bakuzzaayo ne batakukkiriza oba tokkirizibwa n'akatono kweri pa kukunyiikirawo mumanyi okwo kwabeera yanyiikira so nga abeera mumanyi wa kitiibwa n'ekyaba yakoleramu ensobi tokkiriza kubeera ng'okimugobererako olw'ensonga oba otadde eddiini yo mu katyabaga nabwekityo baraka llahu fiikum abu hanifa baulama bamwawukanako baulama b'obusiraamu bamwawukanako waliwo abalala basatu aboogerwako nti bakkiriza
zakatul fitri okubera ngewe bwako munsimbi ewe wa munsimbi ali wasoka Yusufiani Thawri owokubiri Umar ibn Abdul Aziz owokusatu Al-Hasan Al-Basri awabasatu bogeru wako Allah subhanahu wa ta'ala a'lam bi sihhati dhalika anhum owensonga osinganange ebitabo ebisinga obungi teibaleta wabula bileta Abu Hanifa naye osingana bitabo ebimu nga bogeru wako nga osinganaga Imam Ahmad rahimahullah yagambibwa buyalamura nagamba nti omuntu yenna awa zakatul fitri munsimbi takkiriziwa kubeera nga awa zakatul fitri munsimbi ne wamugamba nti qila wulira enjogereyo qila inna Umar ibn Abdul Aziz kana ya'khudhu alqima mamugamba nti wange kigambibwa nti Umar ibn Abdul Aziz yajakkiriza abantu okumuwa ensimbi Chafagamba Imam Ahmad subhanallah uli entegere muslim jateke doko berako subhanallah yad'una qawla rasulillah bareke chigambo chombaka alayhi salatu wassalam wa yaquluna kana Umar ibn Abdul Aziz nibagamba Umar ibn Aziz yakolanga bwati buli muslim yenna yagali diniye bwati bwaulira nga nedda tetuyeza gamati gundi yagamba nga nabbi wa fi alayhi salatu wassalam agambye nagwe tbarakallahu fikum Abu Hanifa nyini yakugana ogoberere ekigambo kigatunulide dalili ye yakugana ogoberere ekigambo ki ngatunulide dalili ye obudde butamu nali kodde ligalo ya Abu Hanifa negeena mu kitabo kitwa kuandikira empaya zakatul fitri on entufu obedengo uliza ebigalo bya Abu Hanifa biki byogera ku nsonga eyo mungiri yem barakallahu fikum tuchali wansi wo mutwe boba ulama bo busilam batambuza batya ensonga zakatul fitri okuvedda okutuuka olwaleero kimanye muganda wange Kyaba manyi bo busilamu abo mulembe guno bonna bali ku mugendo gwegumu ogwawo ba ulama abedda ogwo kubeeranga bagamba nti zakatul fitri eina kuwebwa mu mmere era omuntu ajiwa mu nsimbi tajifuna mu mpeera maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ba ulama bo mulembe guno ba ulama bo mulembe guno bonna bakkaanya ku ekyo tobasingana makhilafu Butogera kuba ulama, twogera kuba ulama bo busilamu abanene buli musilamu omumanyi natali manyi bamanyi. Era abasinga okumanyi bali batano. Asokera ddala ye Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Owokubiri Sheikh Ibn Baz rahimahullah yali muftu wa Saudi Arabia. Awo bombili bagenzi. Owokusatu Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah oyene mugenzi. وكنا شيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله وينيم جينز وكتانو الشيخ الفوزان حفظه الله تبارك وتعالى قد كوبا علماء ابانجي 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 ابالو والير اوسيناني دوبوزي دي اويري فانا غانا كوسوكو زكوا زكاة الفطر مونسيمبي غابغا ما تمون نانجي بوچكورا توغيندا كفونا امبيرا يونما سوكو اشتي الله سبحانه وتعالى توغيندا كفونا امبيرا ما سوكو اشتي الله سبحانه وتعالى Eyo nsonga nayo giteke mwebyo ebikulu byotekeddwa kubeera ng'omanya y'ensonga ey'omukaaga. Ensonga ey'omusanvu akhil karim kimanye nti olukiiko olw'abamanyi b'obusiraamu oluyitibwa allajina daima nga lwe lukiiko olusinga okuweebwa ekitiibwa mu irimo ku mulembe gwaffe guno lutula mu ggwanga lya Saudi Arabia tululeeta nnyo tulubagamba nnyo olw'obunene bwalwo n'okubeera nti buli ddaayi yenna amanyi enkizo y'olukiiko olwo. Era fatu webe fulume mu lukiiko olwo amanyi bwa busiraamu bajiwa ekitiibwa na bwe kityo baalamula batya ku nsonga eyo baalamula ku muntu yenna wa zakatul fitri ng'agiwadde mu nsimbi titagifunamu mpeera yonna mu maaso g'ekiballahu subhanahu wa ta'ala genda mu kitabo ekyenkugambye empaya zakatul fitri entuufu obeere ng'ofuna ebigambo byabwe mu bugazi mu bifo eby'enjawulo nga baalamula ku muntu yenna wa zakatul fitri ng'agiwa mu nsimbi nditagenda kubeera nga agifunamu empeera mumaso gwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ensonga ey'omunaana waliwo abawulirwako mu badduati abagamba abantu nti baweebwe ensimbi nga beesigamira hadithi gye beesembesa bunnabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ti aghunuhum ani suali fi hadha alyawm lafudhi endala أغنوهم عن الطلب في هذا اليوم لفظ اندلا أغنوهم عن الطواف ذاك اليوم أما قلقوا النقيقم يقام بغاتيا متاسئ أبافو
abeetaavu okutambula nga basabiriza abantu mu lunaku olwo olwa Idi. Ne bagamba nabo ekityo hadithi eno etegeeza nti abantu abo tubeere nga tuba wansimbi. Mbu ge makulu ga hadithi tubeere nga tuba wansimbi kubanga bwe tubawo ensimbi tuba tugenda bataasa okubeera nga maadha basabiriza abantu mu lunaku olwo. Okwanukula. Njagala ensonga ssatu zitegereke ku nsiku kino. Ensonga esooka. Kwe kubeera nga hadithi eno yeesembesebwa baganda baffe abo. Hadithi munnange nafu si nafu bunafu. Bal dha'ifun jiddan nafu nnyo. Nafu nnyo. Anti eyita mu makubo asatu. Amakubo gonna ago asatu Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah gonna yagala mulako obunafu. Gonna manafu. Amma ekkubo erisooka liri Muhammad ibn Amr al-Waqidi. Oyo ba ulama ba mukadzaba ittahamuhu bil kadhib. Ate mukimanyi bulungi nnyo baamaseeka mwenna nti sanadi ya hadithi kaseebaamu omuntu nga ba ulama baamulamulako obulimba eyo hadithi tebeera dhaifun nedda ebeera dhaifun jiddan bw'abeera muttaham bil kadhib ate oyo abeera yajazama nti kadhaabu mulimba alamulako hadithi eyo nti mawduun hadithi njiye. Nabwe kityo hadithi ya al-Waqidi ono Muhammad ibn Amr eyo agonuhuma an talabi fi dhaka al-yawm eyo hadithi etambulyo katuwe embeera ebbiri embeera esooka kubeera nga mawduun njiye embeera eyokubiri kwe kubeera nti dhaifun jiddan nafu nnyo nnyo embeera esinga okubeera ennungi kwe kugiyita nti dhaifun jiddan nafu nnyo nnyo wabulugira okusangana baulama abamu nga bagira mulako nti mawduun teku mabukomi kubeera nafu nnyo wabula n'obuyiye njiye kubanga hadithi ebeeramu kadhabu bwetu bweba eramulwa mu musala ya hadithi. Eyokubiri erimu lafudhi yemu erimu omusajja atibwa Al-Qasim bin Abdillahi Al-Umari. Al-Qasim bin Abdillah Al-Umari eyo naye mu ngeri yemu genda mu irwa Al-Ghalil ya Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah nga naye amulamulako nti omusajja muttaham bil kadhib. Muttaham bil kadhib embeera egikwatako eyo efaanana edda n'eri eya Al-Waqidi. Endala eri mu kitabo kya Said bin Mansur mu ngeri ye Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah n'abeera nga yagiramulako okubeera nga nnafu. Nabwe kityo eno hadithi omusiraamu yenna ng'alimu oluwalimu oluvannyuma lw'okuba ng'akiwuliddeko tagwana kuyimirira mu maaso g'abasiraamu n'agyesembesa kubanga tetukkirizwa kwesembesa hadithi nnafu ng'obunafu bwayo butonotono watya ate hadithi ng'eri dhaifun jiddan bal ng'etuuka ne ku ddaraja y'okubeeranga eyitibwa mawduu okubeera nga njiye. Nabwe kityo eyo hadithi esembesebwa. Ekyokubiri singa hadithi eyo ebadde entuufu omusiraamu akola atya ki kye twalagirwa nga baamaseeka bwe tufuna ekintu kyonna ekivudde eri nnabbi sallallahu alaihi wasallama tutunula nnabbi ekiteeka atya mu nkola tutunula basahaba bakiteeka batya mu nkola tuba tuteekeddwa okudda tunule abaffe basahaba baategeera nti nno hadithi eno etegeeza nti abaavu baweebwe ssente singa bwe tebaategeera twali basiŋŋaanyi nga bawa abaavu dinaari ne dirhamu kubanga bazirina mu nsawo zaabwe bwabeera nga sobe tebaakola kiba kitegeeza nti tuteekeddwa okugiteeka mu nkola nga nawo bwennyininyi bwe batyo baagiteeka mu nkola baagiteeka mu nkola batya baabawa mmere nabwe kityo eba kubanga hadithi ntuufu twali badde tutegeera mu hadithi eyo ti nabbi atugambye nti abantu bawe ekigero kyembala nabbi kyatulagidde ekyemmere tuleke kubeera nga tubaleetera okubeera nga basabiriza mu bantu ku lunaku olwo. Lwaki? Olw'ensonga n'omusiraamu yenna agamba nti tubawe ensimbi mbu ensimbi ezogenda bataasa okubeera nga basabiriza olwe tubawa mu nsimbi tugenda bawa mitwalo kkumi tugenda bawa mitwalo etaano tugenda bawa mitwalo esatu la ogenda kusingana nga abeetaavu babawa mutwalo babawa nkumi ttaano wallahi waliwo bebawa enkumi ssatu wali ne bebataweera ddala neziriibwa nezisaweebwa ddala baavu nalimbireko n'amaaso gange ebyo. Nabwe kityo bw'omuwa enkumi ttaano mbw'olwo ommalidde ebizibu bye byonna bw'omuwa omutwalo ng'ommalidde ebizibu byonna tagenda kutambula mu bantu ng'abasabiriza nedda munnange. Eyo y'ensonga ey'okusatu gye mbadde njagala etegerekaawo. Ensonga ey'omwenda nga nayo nkulu nnyo omusiraamu okubeera ng'agitegeera kwe kubeera nga daa'i sheeka yenna imaamu yenna omwalimu yenna amiiri omukulembeze w'abasiraamu wonna waali
agwana okubeera nga atya Allah mu basiraamu baakulembera, abeere nga alina obweyamu mu mutima gwe nti omulimu gwe mukulembera abasiraamu bano, ayagala abasiraamu bano batuuke mu maaso ga Allah ng'emirimu gyabwe gyakkirizibwa, ayagala batuuke mu maaso ga Allah ng'eddiini yaabwe yakkirizibwa, batuuke mu maaso ga Allah nga bali seefu. Nabwekityo abeesambisa ekintu kyonna ekiteeka emirimu gyabwe ku risiki, n'abeera ng'abatambuliza ewantu ewateeka emirimu gyabwe ku sefuti. Wallahi billah, waaki imaamu oba seeka oba amiiri oba omuwalimu wonna w'oli owulira nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama yalama zakatul fitiri mu mmere, basahaba ne balagira ne batutegeeza nno baagiwa mu mmere, baulama ne bagamba tiwali sahaba n'omu yagiwa mu nsimbi, n'otegeera nti ensimbi zaaliwo, n'omanya nti enkuyanja n'enkuyanja y'abamanyi yaimaaza enkuyanja n'enkuyanja y'abamanyi yatambulira ku mbeera y'okubeera nti zakatul fitiri erina kubeera ng'eweebwa mu maaza mu mmere, era nga balamula kuwo yagiwadde mu nsimbi nti tekkirizibwa. Subhanallah, n'omala n'oteeka abasiraamu b'okulembera ku kigambo ekinene ky'owulira baulama b'obusiraamu nga bo baulama b'omulembe gukwosiŋŋaaniddwa bonna baakyegattako nti zakatul fitiri erina kubeera ng'eweebwa mu maaza mu mmere, terina kuweebwa mu nsimbi. Wallahi, n'okwata abasiraamu b'okulembera n'obatambuliza ku sayidi eri batuuke mu maaso ga Allah nga ibaada yaabwe teyakkirizibwa mu maaso ge, ddala obeera olimu ensimbu eri abasiraamu b'okulembera, abaffe ekyemmere kyo kiganye tekisoboka, tokimanyi nti ekyemmere baulama bonna baakyegattako nga mugaso ne Abu Hanifa, kubanga ki ekyemmere tewaliiyo wadde mumanyi yenna okujjako ng'agamba nti ekikolo mmere. Abu Hanifa bw'atyo bw'agamba, maadha bonnaabo bitumenye bonnaabo tebagamba, ekyo ijima baulama baakyegattako nti eweebwa mu mmere. Abu Hanifa ekigambo kye kyawukana kitya kitegeeza kiva kitya ku ijima eyo kwegatta okwo, kitegeeza nti naye omuntu asobola okugiwa ne mu nsimbi, naye nga kyegattiddwako ekyemmere nti ekikolo mmere, naye Abu Hanifa afuluma atya ku kikolo ekyo, agamba naye omuntu asobola okubeera ng'agiwa mu nsimbi singa aba alabye obwetaavu nga bugwana kubeera ng'agiwa mu nsimbi. Kye kigambo ekifuluma wali ku Abu Hanifa. Nabwekyo okwata abasiraamu bonna ne babeera ku kikolo ekyegattibwako abamanyi nga ne Abu Hanifa mumutwalidde eyawukana ku nkuyanja y'abamanyi, tolaba nti kiri seefu gy'oli gwe omusiraamu, noleka kubeera ng'abantu batwalira mu risiki ku ddiini yaabwe, kyekiri seefu eri eddiini yaabwe. Naawe yennyini omusiraamu akulemberwa owulira otya bino n'ogamba nti imaamu waffe yatugambye, seka gundi yagambye iyi gutwekala ibaada ekkirizibwe, kikaluubiridde ogenda wali n'ogula kiro maaza kiro bbiri n'ekitundu ez'omuceere n'oziwa omwetaavu yenna gw'olabye n'obeera ng'owadde zakaayo, kikaluubiridde ekyo. Nabwekyo barakallahu fiikum, mukuume eddiini yammwe, mukuume emirimu gyammwe, kubanga lyessanyu lyammwe nga musisinkanye ow'ekitiibwa Allahu subhana wa taala. Nabwekityo omukkiriza yenna ateekeddwa okumanya nti nno nabbi yalagira zakatul fitiri okubeera ng'eweebwa mu mmere, kyatugamba kugiwa mu nsimbi. Baulaba obusiraamu ne balamula ku muntu yenna agiwadde mu nsimbi tagenda kugifunamu mpeera mu maaso g'ekitiibwa Allahu subhanahu wa taala. Nabwekityo mukubirizibwa abasiraamu mwenna ne badduati ne mukubirizibwa okubeera ng'abasiraamu mubategeeza ennamula ey'obusiraamu, babeere nga bakuuma eddiini yaabwe. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yarda. والحمد لله رب العالمين.